Pressure, sukari, kosana wayagala okusala mu size oba omugejjo nga gukusumbuwa. Osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2. Oyina amannyo okula mulimu kulimu gagenda galibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Apple ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo nammwe abasajja bansindikanjake. N'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered
wenyine wenyine woli wulijja okubanga alikutukira ko dala bali mugwange lya Uganda namwe osobola kujja ku office zaffe obokuba ku 0 7 0 8 5 2 eddagali ne lisobola okubanga alikutuka ko bulungi nnyo atoli kozese mwattu obulambwe bugagga osobola okubanga oli mu bulamu obulungi sente ekula mulamu tereza obulambo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneyo nze Sega wa Murishid mbaniriza okujja okujjanjabibwa.